message eyo kuwandika ne kalamu babubaka kabasa kali mu sente ng'ozizaayo ng'ozizaayo ng'ossaamu nti anze sina program naawe munnaye sijja kulya sente zo za bwereere emirundi 2-3 ajja kitegeera inshallah ne tovuma tosiwuka mpisa tomuweebuula kale oyo omusajja namugamba nze anveeko netawulira oluusi omutima guba gukyalemeddeko gwe mpola mpola inshallah ate naye era tomunenya nnyo oluusi aga nti oluusi omukyala yinza okusooka okugaana naye bwemuwa obulabo oluusi nakola ki nakyuka kati naye aba akyabala ekyo ate era nga kyobalaba obusiraamu bukwiza nnyo okugaba obulabo kubanga abakyala abamu yandibaleeta kukkiriza niye olwokuba oluusi kangendere ku meriti yakuba nti omusajja mugabi ebiseera ebisinga ffe sitera kulabika bulungi awuliti ate najagandi ate njagala akawala akalungi kati nogaa nti omwana wa banno ogenda mutwala ku kigambo kye tewali buzibu naye oluusi abakyala abajja kugaana naye nagaana niye omusajja mugabi kangendere ku layini eyokola ki ey'okugaba naam Imaamu nina omusajja yampasa nga yakasiramuka naye kati agamba ebyobusiraamu yabivuddemu olw'entya. Allah sita ojja kugenda bamasheekhi bakuyambe ojja kutuukirira bamasheekhi bajja kukuyamba inshallah naam Imaamu omukyala akkirizibwa okwetega damu awanjisebo ekigambo kikozesebwa abavubuka ennaku zino abayina kyebategeeza kibategeeza ki abo bategeeza nti omukyala akkirizibwa okubako embeera gyateekawo omwami asobole okubeera nga amulabawo okumuwasa bwebanga si ya haramu bwebanga si ya haramu ng'okwambala obubi nga okukola ebikola ebyobuseegu kubanga Shuraik mu hadithi ya Sahal bin Sahal as-Sa'idi radiyallahu anhu ekyali mu hadithi eyo kiraga bw'oba okivunudde mu mbeera ya wano kibaite okwetega yajja mu darusu nga bwe tudde wano ng'omukulu ali mu darasa asomesa ani sallallahu alaihi wasallam ne yeesimbaawo namugamba nti ya Rasulallah nze njagala kumpoowe directi si bali si mukyama mu lujude then kiba kubanga kyali haramu yali ajja kigaaniraawo sallallahu alaihi wasallam naye teyakigaana hadithi eyo mpanvu erimu byokuyiga kamaala mpanvu ddala erimu ahkamu naye nabbi sallallahu alaihi wasallam mutunuulira eriiso okuva ku muntu empaka wansi talina kiyamunyega nadda mu darusu yo ne basoma n'atuula ne basomera ddala akabanga kawanvu kati mbasaba bali batuddeawo mu darasa namugamba nti ya Rasulallah ye nayimuka namugamba nti ya Rasulallah zawijiniha illam takun biha la haja nze lwaki tomumpa nemuwasiza bwa tumusiimye yayogedde ensonga ze naye tewamuzambye kati ate nze ndabikira bulungi nabbi namugamba nti gwe jangu mukulu namukuba akaama olina ki amahalo olina ki naye oluvannyuma sahaba oyo yawasa omukyalo oyo sitwagadde kugenda nnyo mu hadithi eyo kyetuyigamu nti omukyala akkirizibwa okuteekawo embeera eraga omwami nti njagala ompoowe tekiri haramu kasita tebanga embeera eyo ya haramu ng'okwambala enkunamyo okwambala bufiitingi obuli palipa ate n'ekigambo fiitingi twakitegeera bubi ffenna abatudde wano osobola okugula engatto nga tekufiitinga lwaki ate engoye mugula ndala ne mutulimba mbu fiitingi fiitingi kyekintu ekikutuuka obutuusi so si ekikumulako emirembe nga nooli yennyini olaba ali ku buzibu okukutamu obukutamye lutalo fitting lwe lugoye olutuuka omuntu biba bivunulamu birala olugoye olutatuuka muntu kati ye fitting nga bwe twagambye nti buli mulembe gujja n'ebigambo ebyago
era babuuzanga nti olugoye lukufiiti nze nti asimusasule kati ate olutatutuuka lubeta fitting ate engatto yo eva teriyinza yenga otambula ne kilomita newera nga tonagikasuka eri ebigere byonna egenda byokya oba oluzungu olw'ennaku zino tulujjawa olit kati bwe kiba nga waliwo obwetaavu amateeka g'obusiraamu tegagaana mukyala kwetuukira era tekitegeeza nti mukyala oyo mwononefu era museegu ate nawe tomulaalaasa oba tulina puroguramu naye muleke mugambe omuddu wa allah omuzaana wa allah tomunakuwaza mujje mulabo ajja tuli omulengero oli agenda wallahi namwewuunya jamaani yanyambalira buli wamusanga n'alaga bano n'alaga bali n'alaga bano n'alaga bali wewalanga nnyo okukakkanya ekitiibwa ky'omukkiriza muleke ensonga yali yakyama yali yamwe babiri era gwe gwe yagisimululira n'agikubikkulira n'agikubuulira khalas banyumizaako lumu nali ngenda kumubuzeeyo nga tugenda mu dalasa nze sitwala mukyala naye lumu tuba tugenda tuli mukajjamwe alwokuba lutonnya budde bunyogoga nga mwana muwala hajati ayambadde bulungi hijabu ayimiridde ku luguudo nejjukira mu jamwe muuka zitambula mpola nankuba omukono bwe natunula bwe nti ng'emmotoka zonna bantunuulidde balabe omusajja ayambadde ekanzu n'enkofiira agenda kuleka munne ku luguudo nenzisa endabirwamu eyeeri salaamu aleikum aleikum salaamu olagawa ngenda mu dalasayo ku mubuzi nenzija mulooko nze muuka nvuga nsibe yonna alhamdulillah yonna ngisiba oba misana oba kiro nenyiga looko nemugala tuula eri nenga bisimillah kantwale omuddu wa allah omuzaano nokamuko naye jamaani nga yewujja alina akatabu mwawandiika nindowooza ebugumu nenzisa endabirwamu yeyeeri kyokka nga odde bunnyogoga ate bwenzisa enkuba emukuba nenzigalawo paka oyaŋŋa nti naye omanyi nti waliwo ekimazeeko emirembe kankikuweereze nawe okiwuliremu n'agenda ampeereza ekigambo era bwe yakimpeereza tiyaddayo kwewujja kati ate nga nze nina okwewujja naye era ngaomusomesa bwabeera nemubudaabuda nemukumakuma nemugaa insha allah allah ajja kuleeta omwami naye nze sina puroguramu bambi katukusabire era tuba naye mu dalasa naye oluvannyuma yafuna omwami omulala n'amutwala njagadde kukulaga kifaananyi bwe kibeera era ekigambo ki tekyali kibi ekibi bwe buseegu obukaba obwononefu naam naye okusiiba ennaku 10 naye nemereddwa tewali kirala kyensobola kukola okutuukiriza okusiiba nga sisiye abange okwetema naziri si puroguramu yakusaaga okwetema naziri si puroguramu yakusaaga bwe weetema naziri kiba kifuuse wajibu era allah ayogera ku baddu abo ng'abasuuta yuufuuna binnadhiri wa yakhaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira allah ayogera ku baddu abatuukiriza naziri zaabwe yuufuuna binnadhiri wa yakhaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira batuukiriza naziri zaabwe ze beetema olw'okutya olunaku lubagenda okutuuka ku maaso ga allah olunaku olw'omutawaana ate nga luwanvu okutuukiriza naziri kiri wajibu naye nga naziri kyeki naziri kwe kuteeka allah ku nninga era kyola naziri tebagikubiriza mu busiraamu allah bwampa kino nga nsiba ennaku 2 lwaki allah omala musa ku nninga allah bwampa kino nga nsiba ennaku 3 siiba busiiba ennaku 3 omusabe kiri so simala mukuteeka ku pisito tinange omala kumpa nange ndyoke nzisiibe naziri nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama
nti naziri yustakhraju min albakhil abakodo ba ibada ebabira ne naziri amala kulabako nga bamuwadde alyoka atuukiriza ibada ate ebiseera ebisinga zibalema kati naziri erimu emiteeko ebiri waliwo annadhiri almuallaqa naziri ng'ogisibye ku kintu nti mala funa kino naye nsaale mala funa kino nsibe ennaku 2-3 newabeerawo naziri nga yo teri sinsibe yo okola bukozi nosaba kansibe ennaku 3 allah mpe kino kansaddaake 5,000 allah mpe kino so si nti allah bampa kino nsaddaake 5,000 kati gano ge gaba gasookayo bweteekayo enniya nti ajja kimpa eyo naziri esinga obulungi naye akakwakkulizo nti sebo allah nange mala kulabako bwe mala okulabako wano ng'ompadde nga nange nkusibira ennaku 3 zaani naziri yabakodo ba ibada naziri yabakodo baki naye obuzibu bwayo bw'omala ogireeta eba efuuse wajibu olina ogiteekawo hatta ne boofa abantu balina ogiteekawo balina ogikuba nnaku 3 nga nnaku tozisiibye bazikusiibira era ensiiba eziri wajibu ng'ogyeko ramadan yensiiba ya naziri weetema enaziri kati bw'oba weetema ennaku 10 ez'okusiiba tetenkanya ozisiiba ozimaleyo ne bono bosibye mpolampola bwe zikulema n'ofa saama anhu waliyo abantu abafamireyo nga batabani bo bawala bo bajja ziriwa saama anhu waliyo oba mukyalawo oba baalo kubanga naziri eri wajibu naye tokkirizibwa kukola naziri byotasobola ti allah wanampa kino ojja kusaddaaka miliyoni 10 kati ziruwa ye kennyini anoonya 3,000 zagula kyakulya tokkirizibwa kukola naziri ku kyotasobola naziri ekolebwa ku kyolinako buki busobozi omukyala akkirizibwa ng'ali mu nsonga ze okutuula mu ddalasa n'asoma naye eyo essola tagisaala nedda wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu mu masjidi omukyala ali omuntu alina janabba omukyala ali mu mbeera ze ez'omwezi omukyala ali mu mbeera ez'okumala okuzaala tatuulamu okuggyako ng'alina kyakima oba akima bisumuluzo wa munne bayinza okuba abakyala bali mu ddalasa batudde nga mukyala munne ayagala bisumuluzo anti mumanyi tusula ku mizigo akasumuluzo k'emmanju ate ajja ti alinako mu masigiti temumanyi mizigo gyaffe salla gitugyeko ya rabbi akasumuluzo k'emmanju ajja ti yagenze nako ali mu ddalasa wali tewali buzibu genda kakimayo allah agaana otula mu masigidi ye omuntu ali mu janabba omukyala ali mu mbeera ze eza haivu ali mu mbeera ze eza nefaasi yakkirizako abiri sabiri ayitamu obuyisi alina kyeyetaagayo si kutuula omwo bagende babeere ebbali nowa janabba sina mukyala yeka n'omwami wa janabba abo tebakkirizibwa kujja mu kutuulamu bakkirizibwa balinayo byetaago oyinza okuba gwomanyi okuteekako faani ez'amasigidi oba okukuma genereeta oba wetaavu bonna naye ng'ojja buze ogende si kutuula mu dalusu hatta abakyala abali mu embeera zaabwe ez'omwezi walhiyadu wannufasa nabali mu mbeera ez'okuzaala babakkiriza ku yidi mu bifo mu byererezi wetusaalira naye babeera eri mabega ne bajja bafune baraka z'olunaku olwo naye masigidi nedda wallahu alam Imaamu njawulo ki eri wakati w'okwagala ennyo maama ne taata n'okubawa okugeza okubawa ssente nabbi yagiraga sallallahu alayhi wasallama mu hadithihim جاء الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن الصحابة قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك
nabbi sallallahu alaihi wasallam omwami yajja nambuuza nti mu bantu bonna bali ku nsi gwenda okusooka okulaga omukwano ogutagambika yaani? Namugamba maama wo. Bw'avaako namuddamu namugamba nti era maama wo mwongere. Bw'avaako namugamba era maama wo mwongere. Namugamba bw'avaako namugamba nti thumma abuuka, kati taata ajje. Amakulu oba olina emiyembe ena, maama twalako 3, taata muyembe gumu. Bw'oba olina emitwalo 4, maama twalako emitwalo 3, taata omutwalo gumu. Ika percentage koyinza okutwalirako n'otegererako ekigambo ekyo ekya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki? Emyezi giri 9. Emyezi giri 9 gye giriko obuzibu. Mulabyeko ku bakyala nga abadde nalulungi n'azitowa nga ne bwebakwerako esente tomutwala. Efeesi nejjula embalabe, n'azimba engalo, n'azimba ebigere, buli kimu nekimutabukako, yenna neyeekyawa. Emyezi egyo 9 n'ali ebitaliika. Olaba ffe ofuna bufunyi obw'olumu omukkuto ne gukumalako emirembe. Naye weebuuza okuleega olubuto olwo okumala emyezi 9 nga lwereze bwe ruti. Mukkuto gwa lunaku lumu, nze bannaye sikulagana mukkuto. Emirembe simba sina mirembe, tolina wosiza. Okulinnya obulinnya madala oweekeera. Naye ye n'akibiramu okumala emyezi emeka? 9. Ebyali bimuwoomera n'abitamwa, byali atamwa ng'ate kati bye biwooma. Olite n'akyawa kino, ebyennyanja bimpunyira bubi, perfume buli kimu nga tayagala. Kyokka nga bulijjo muliwa byennyanja. Kati egyo emyezi 9 gye giriko obuzibu. Ssebo olumala okujja wano mu nsi n'ofuka wa mutawaana. Olowooza oli muloodi nnyo, Olungereza alufuweeta, ennyonyi azirinnye, osobola okubeera ow'omutawaana ku basigadde, oyo togezanga n'obeera wa mutawaana. Alhamdulillah mukadde maama waali ajja teramula kyeyune. Naye nze bwe ngenda omukyalira situla mu ntebe paka ntuula awo wateeka yabeera mu ntebe wassa ebigere nze we ntuula ne tunyumya. Wajja ewange siritula mu ntebe paka ng'avuddewo, njitulamu kwani oyo. Naye gwe bw'ojja njituulamu. Sigituulamu, amala kuva mu nnyumba eyo n'agamba nti yasiibudde yagenze, ne ndyoka nzirayo ne neewanika ku budayiningi. Ketugenda kumuwaaki? Omuwanikako. Bye wamuliisa obimanyi? Embeera gye wamuyisaamu? Awulidde? Gy'okuma okubeera wansi mu bigere bya mukaddewo, ng'oli wansi mu bigere, gy'okumera okubeera ebbeeyi mu bantu bawangaaliramu. Eyo principle giwulidde? Gy'okuma okuba ng'oli wansi wa bigere by'abakadde bo, mu society mwewangaalira ate oba ku top. Ekyo bwe kibeera. Naye jjukira nti bw'obanga oweeyisa bulungi eri mukadde wo, ffe situbaayo, tetubimanyi nabbimanya, Allah bitulaga wano. Obwetoowaze n'obukkakkamu. Amatanta n'amalala bireeta eno ewaffe ffe batakumanyi naye oyo. Alqurubu min alwalidaini quruba. Gy'okuma okusemberera bakadde bo newa Allah oba osembedde. Alqurubu min alwalidaini quruba. Lw'obasemberera kumpi n'amakulu n'obayisa bulungi nga Allah bw'ayagala, newa Allah oba wa bifo bya ku mwanjo. Ekibuzo ekisembayo sebo. Alamulwaki omwami alekawo mukyala we olw'okuba afunye omulala aba mu famire nga bw'ayagala, newa Allah oba wa bifo bya ku mwanjo. Ekyo kiri haramu era tekikkirizibwa. Ekyo kiri haramu era tekikkirizibwa n'olunaku n'olumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.